Jatango moya tuse Ye wabera wenjaulo Tatango moya tuse Ye wabera wenjaulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. So balaba wanakumumbeja wa Yesu, lift up your faith altar. Manyane dobozi henzo mumbeja wa Yesu NKSM. Nebaza mukama nti anonze nzinyanjogereko eri abatukuvube. Sirwa manyi sirwa buyinza nayo risangulumiza mukama. Mwasibye mutya mikwano era mwasuze mutya. Kasubire tifenna tuli bulungi. Omukosefu nzikiriza mukama nti agenda kuwonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Just kyoba nkolera kintu kimu bwe kiti. Funa okukkiriza mu gwe nti ekyo ekirwadde kigenda wona era mukama agenda kikuwonya mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Yes, alina obusibe bw'olimu olwaleero ogenda funa ansa. Asobeddwa ekyokukola nga tukiraba. Kola ekintu kimu yimusa okuzikirizako. Omufiirwa nsaba mukama akunyigire omutima ogwo onywere mu linnya lya Yesu Kristo ate obeere na confident nti ekyo jja kiyitamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Alina ensonga ez'enjawulo mwotambulira mukwano. Yes, nzikiriza mukama nti olwaleero agenda kufuka ansazo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku olwaleero lwakusatu omupya yakatwegattako tubeera ne programu zaffe eza week. So, olunaku olwaleero lwa singles, powerful prayers for singles and marriage. Obufumbo ne ba singles betugenda okusabira olunaku olwaleero. So muneegatteko olunaku olwaleero. Omupya yakatwegattako nkolera ekintu kimufuna obutuuze. Era obutuuze obufuna otya? Olaba obubaka bw'osanzeko n'okumentinga n'olikinga n'osharingirako banno then oluvannyuma no subscribinga. Mukama agenda kunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katwaniriza omwoyo wa Mukama. Mwoyo wa Mukama tata tukwaniriza mukwano gwange ejjangu twali obufuzi. Muffe tetusobola naye tetulina magezi. Naye gwe omwoyo wa Mukama bw'onootuula muffe buli kye tunaasaba kinaatuweebwa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Mwoyo wa Mukama tata kulembera. Gyewa amagezi gange, gyewa okutegeera kwange, gyewa enfumiitiriza yange wabula bw'ojje ofuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, ekigambo kyaffe tugenda sabiramu kigenda okuva mu Zabbuli essula ya 68 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti. Haleluya. Wagamba bati Katonda agolokoka. Katonda agolokoke. Alabe be Katonda agolokoke abalabe be basaasaane era nabo era nabo abamukyawa badduke mu maaso ge. Haleluya. Mukama Katonda agolokoke eri ebyo byonna ebibadde bitusiba basingozi okubanga tufuna ababeezi, ebibadde bisiba omukyala, ebibadde bisiba omwami. Wabula Mukama olwaleero tumusabe agolokoke abalaba abawangule. Omufumbo obadde oyina embeera z'oyitamu, toyina baana, toyina kyembere ekyokumwami nti tayina, temunnaba kutukuza bufumbo bwammwe. Mwenna olwaleero Mukama tumukoowoola agolokoke abalabe basaasaane. Haleluya. Era n'abo bonna abakunoonya ababadde bakutambulirako olema okufumbirwa, balema okulaba omukisa, balema okuwangula, wabula Mukama Katonda waffe awangule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wulira ng'oteekateeka emmeeme yo. Katonda waffe bw'agolokoka abalabe basaasaana. Katonda waffe bw'agolokoka ekikutte obufumbo kibuta. Katonda waffe bw'agolokoka ekikutte essingo kimuta. So olunaku olwaleero wulira ng'omukoowoola agolokoke
Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka basingo bafune yimuka watana tukuza bufumbo batukuze Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka abalabe basasane Mukama yimuka. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, Tata tukwaniriza omulungi, tusooka okwebaza kuba ekigambo kyaffe, webale gwayogera n'emmeme zaffe. Bingi bye tubadde tulowooza, bingi bye tubadde tufumintiriza, naye gwe Katonda omulamu wafuuka ansa zaffe, gwe Katonda omulamu wafuuka ekyokuddamu kyaffe, we tuba twebuuza ebibuuzo, Mukama Taata otwanukula. Basingozi babadde beebuuza nze ndifuna ddi owange kiki ekinkutte Mukama, naye olwaleero tulaze nti osobola okuyimirira abalabe ne basaasana, osobola okuwangula buli ekibadde kiremesa obufumbo, ekibadde kiremesa abasingo, ekyakwata eggwanga lyaffe obutabaamu mirembe mu bufumbo. Olwaleero nga bw'oyogedde mu kigambo kyo, tukwebaza gwayogedde n'emmeme zaffe, tukwebaza gwatukomako enkya n'eggulo, tukwebaza gwayogera n'ebyo bibadde bitusobedde n'ofuuka ekyokuddamu mukwano gwange, ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna, otenderezebwe mukwano gw'abangi. Ye gwe Katonda waffe ow'ebiro n'ebiseera. Ffe baani abakyali abalamu Mukama, ffe baani bowadde ekyansi nate okubanga tukyayatula erinnya lyo Mukama. Bameka abafudde Mukama, bameka abali kukomesaawo eno naye nga tebabeebuuza ekyokukola tebakitegeera, naye ffe otuwadde ekyansi okubeera abalamu. Webale Yesu, webale Katonda omulamu, tukwebaza ku lw'ezzadde Mukama, kwebaza ku lw'abo abafumbo Mukama, nti obawadde ezzadde Mukama, webale ezzadde lyabo okulikuuma, webale olw'obugabirizi. Taata nkwebaza ku lw'abasingozi, nti obawadde ekyokuddamu, abadde n'okukankana mu bo. Nze sirifumbirwa, nze siribeera bwenti, naye Mukama Taata Kabaka w'abakabaka, siri wasa nga buli omu ayogera kikye. Taata oli Katonda yanukuza omuliro. Webale omulungi wange, webale empologoma ya Yuda, webale ekikolo kya Yese, webale omulwanyi omulungi. Taata akaseera kano tujja amaaso go nga tusaba otusasire, wetubadde twemulugunya, wetubadde tusobeddwa nga tutandise okwesalira amagezi Mukama, tutandise okwefuula ng'ebisasiro Mukama. Olwaleero sasira ku lw'omukyalo oyo, sasira ku lw'omwami oyo, endoboozi ebadde efuze emitwe gyaffe, enfumintiriza ebadde tufuddemu Mukama. Olwaleero tusasire, tunaze n'omusaayi gwo okuva ku lw'enzingero oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere mukwano Yesu. Yamba ku lw'obufumbo obuyugesa eno, yamba ku lw'abasingozi ab'ekyayo Mukama, abagenda otandika Mukama Taata okwetunda. Yimirira mukwano gwange Taata, yimirira osasire mukwano. Naze ekibi kitukoye tukikoye Mukama, wagamba abaliko ekibi Taata Kabaka w'abakabaka oli bayamba n'obajjayo. Yamba ku lw'omukyalo yakoye, yamba ku lw'omwami yakoye Mukama, abadde akyusa ono n'oli Mukama, naye olwaleero ekibi tukikoye mukwano gwange. Naza ku lw'abasingozi abafumba abadde baagala okwawukana olwaleero Mukama. Taata sasiro oyimirire mukwano gwange, ekyekibi ekibadde kifugira mu bufumbo Mukama, mwoyo gwa butazaala, mwoyo gwa butatukuzwa bufumbo, byonna ebibadde bifuga Mukama. Taata yimuka. Abalabe basasane, yimuka dadi wange, otujjamu emyoyo emibi. Yegwe weka asobola, abaana b'abantu tetusobola dadi, tuli
banafu mukwano wange tutunulire embeera netuyinza naye olwaleero nkwegayirira kulwa basingozi kulwa abafumbo mukama yimirira mukama waliwo essaawa nayagala osuulawo obufumbo ng'ekibi kimwambadde mukama ng'omwoyo omubi ogw'obutafumbirwa gumwambadde mukama taata yamba olw'obusungu obujja mukama taata ebbuba tunazeemu ekibi yagwe weka asobola mukwano gwange webale Yesu webale kabaka wabakabaka webale nti otusaside mukama abamu tetusonyiwa baegisi betwayina abalala bayina mukama taata abaami be babazaala mu mukama ne babeeranga bakyajjudde ekiruyi mu bo mukama sasira naza abalala tebaagala kusuulawo bikadde nga basingozi mukama buli omu yekyayi agamba nze sikyafumbirwa nazaala dankoye nedda siwe wagamba mukama yamba osasire mukwano ekibyo kye kibadde kyambala omukyalo oyo ekibyo kye kibadde kyambala singa oyo mukama yo kibadde kyambala omwami oyo mukama buli omu obukoowu bwafunye mukama aludde mu bwasingo aludde mu bufumbo obutali butukuvu aludde mu bufumbo obutali mu mwana aludde mu bufumbo mukama yimirira dadi wange manyi nti osobola webale Yesu webale kabaka wabakabaka tate wetugamba tulete ensonga zaffe ez'amaanyi akaseera kano mukama tata ensonga ezituzidoweredde mukama basingo balina ebibuuzo fuuka ansa yaabwe mukama omwami oyo yeebuuza leka ofuuke ansa ye omukyalo oyo yeebuuza leka ofumbirwa ofuuke ansa ye ku lw'eggwanga mukama nkuyita emyoyo gy'obutafumbirwa egiri mu ggwanga lyaffe mukama olwaleero leetawo obufumbo obutukuvu mu mawanga gaffe mu nsi yaffe mukama okwawukana mukama zidivosi zifuusa divosi tata yimuka mukwano gwange obufumbo wabugeraageranya mukama n'obugeraageranya ku kkanisa kitegeeza obufumbo bwa muwendo mukama tata kulwaba ababadde bakooye okulekawo obufumbo bwabwe abaagala obisuulawo dadi wange tobaganya mukwano gwange tobaganya kusuulawo kyamagero kyabwe tata yimirira ku lw'obufumbo bwagala okusuulibwawo ekiro eky'olwaleero yimirira ku lw'obufumbo bwagala okusuulibwawo amakyago olwaleero yimirira ku lw'obufumbo bwagala okusuulibwawo mutuntu mukama oli katonda asobola mukama abadde asuubira nti tazaala muwa omwana abadde asuubira nti talifumbirwa tukuza obufumbo bwe abadde asuubira mukama tata nti aliba mu bwasingo paka betumye nabannakyeyombekedde befudde bakyala ba Yesu babba ba Yesu nedda sibwe wagamba ekika omukyala ayinza okuba nga talina mwakyala yoyo akaddiye naweza emyaka 6 omwami mukama taata yetewamugeraageranya naye kati essaawa eno buli omu ayogera kikye nkaddiye enfaanana bwe nti kankuza ezzadde lyange mukama nedda buli mukyala musanyuse mukama ku lw'abasingo maamu nkuyita oyimirire mukwano ku lw'abazadde mukama basingo taata mukama yimirire ofuge mu linnya lya Yesu Kristo tete tukwebaza kubanga bwe tukuyita owulira mukwano Yesu kulwezo zonna bakafaya mukama tata ezikomawo mukama tata nga ziyingirira obufumbo ne walyoka wabeerawo ezidivorce ne wabeerawo mukama tata abakyala abasingo zinatandika okwenda kwononooli byonna olwaleero tubiteeka wansi w'endagano y'omusaibo tukuma omuliro ogwaka mufe mukama tata ng'omubi ne bwatulengera mukama dduka 10 mukama omwoyo gw'obwenzinga ne bwe gubaguze mukama gusanga twaka tuzikiriza emyoyo emibi tujikuma omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu sitaani fuluma amagenda gaffe n'amadda gaffe fuluma obufumbo fuluma amaka gaffe linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu okuva n'olwaleero twegaana endagaano zo egyo emyoyo gya nabusaana egy'obutafumbirwa gyonna tugikumako omuliro emyoyo egisituka nga tumaze ofuna abaami nga tumaze ofuna abakyala olwaleero tugikumako omuliro fuluma amagenda gaffe n'amadda gaffe okuva n'olwaleero nangirira obufumbo obutukuvu ebibadde kutembaga abo abali mukama tata mu meetings mukama kuba we gatali mukama abo abali mukama tata mu courtship leka zituukirire mu linnya lya Yesu Kristo ezo bakafaya eziyimuka ezikwata ssente ezikwata emirimu z'abakyala n'abaami olwaleero tugizikiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale omwoyo omutukuvu webale mukwano gw'abangi
bulungi webale nti otuwanidde essaawa ne twekweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu na buli kyaffe kyonna enda zaffe obufumbo bwaffe amaka gaffe eggwanga lyaffe yonna tulikweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu webale mutukuvu w'abatukuvu webale omusumba omulungi tata tugambe tujjanga gy'oli tusabe nga kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu tufemme yaffe yaleero sonyiwa okunona kwaffe nga naffe esonyiwa abatwala totutwala mukemebwa naye tukola ebyobulamu kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ye Katonda n'okussa ekimu kimwe mutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitagwa amiina yes haleluya twebaza mukama ku lw'akaseera kano mwebale kunneegattako omuteetebera bya kusubscribe n'okulayikinga commentinga mukama ajja kukola obulungi sigane nti omumbejja wa Yesu NKSM tusisinkana olunaku olw'enkya ssaawa zezimu obudde bwe bumu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omu mbaagala nnyo nga Yesu Kristo yasinga okutwagala mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu okuddibwamu okulungi mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe shalom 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 ndawe ebiwonvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge mu